Amanya Julius Katongole Miransanafu. Government ya Museveni yekubirira. Esaa wazino Lilian Aber omubaka wa parliament n'ava na yambala ebyambalo bya amaje ne yetonda n'okwetonda ono Felix Simakula ije agamba mbu yetonze ng'abaana baffe bayambala bwambazi kakofiira akaliko kulogo ya people power ne babateeka makomera bamaze emyaka esatu bafulanga gashumba abafere base bambala obukofiira eno gavumenti ereme kutusirwaza kyokka ono omwogezi w'amaje bwe yavudde yagambye nti oli omukyala yetonze na yenga yali mukyambalo kati kitegeeza nti eno gavumenti erimu abaana n'ebyana kyekyo bulijjo kye tugamba bannansi nti tuyina kwerwanako ffe teri agenda tulwanirira nti otunuulira abantu bye bakola nga batagetinga muntu wa bulijjo asookerwako era kye tubadde tugamba abantu nti bino bya bufuzi Bolivia lutate balina kye baakola misango gya bya bufuzi nga bw'olaba omuntu nti alina kyawagira nannungi esaawa eno lina kyempagira omuntu najja n'akukwata n'akulemerako ewatali nsonga era njagala okusindika waningi yange eri gavumenti eno nti bintu ebintu byonna mukola kati biri mu balabisa nze mwakwata ne munsi b'emyezi munaana nga mugamba nti nyambadde baleeti eno nze eri musajja munamateeka amateeka ngasoma bulungi tosobola kwambala baleeti eno ng'eriko eno logo n'ogamba muno y'amaje bw'osomamu UPDF Act enyonyola bulungi nnyo ebyambalo by'amaje era ebyambalo by'amaje okumanga ebinyonyola bulungi era gwe obubonero bonabona bonna omuntu bw'alina okubanga ekyambalo kyayambadde kyaga nti kyamaje ekyo yabalirira nti yabadde ayambadde yayambadde full combat nga kuliko obubonero bonabona bulaga nti bw'amaje twagala okuvumirira ebikolwa bino ebibi ebyokulanga bannayuganda basibibwa abavubuka bakwatibwa mbu oyambadde engatto yefaananyiriza amaje mbu katishati kafaananyiriza amaje nga gashumba ayambala combat namba neeyita nejjano ye temwamukwata bino ebikolwa tetugenda kutya kugamba mwami Museveni ne bakula ijebe nti abaana muzze mubakwata mubate Bolivia lutaaya bamachete ya sin n'abalala be muli mukutulugomya ono Lilian Aber okuba ali mu bino sina ebiwalo ebibo project muoze byekisiru temubakwata unfortunately nti omuntu oyo tebaganya omukwata naye ate ffe bamubiru abagoberera amateeka abambadde enkofiira nga teziriko na gusiginkyenayonayona eraga nti no y'amaje ate ffe banzi b'emyezi munaana nga nimutale prison bali tebalina kye babagamba olw'ensonga bali musisi naye oyo pulezidenti mbi kubanga bwe tuba twagala okukulaakulanya eggwanga tulina okuba nga tuvuga eggwanga nga litambulira ku mateeka twagala abawaka babere let them be accountable ku bye bakoze kubanga ekyo kyerabisidde it was openly seen babadde bambadde byambalo by'amaje twagala bwenkanya abo abantu batwalibwe bavunaanibwe mu mateeka oyo mukyala Lilian n'abalala abazze balabikira mu byambalo ebituufu ebyamaje okuli ne signature za amaje nga bwe biri decorated bulungi batwalibwe basibibwe bawere nembe n'emisango egyo ate bata abaana baffe abasibibwa mbu bayambala obukofiira obwekuusa kuba ekigambo okwekuusa tekitegeeza nti kikyo banamantu bazze batutwalako balesi zaffe naye ng'ate tebazikozesa tebazambala bo ne bambala kombati anduru mwenda n'atula ne mu nnyonyi nabo ne bamukubira ne saluti n'abasirikale ne babanafuya ne babateeka ku ddaala ly'ewansi bino bi gavumenti eb'ekisiru ebiri mu kubonyaabonya bannayuganda lensonga lwaki tuvaayo okubivumirira mute abaana b'abantu so tukivumirira tulina baganda baffe bangi bakyali makomera myaka katugera myaka ena esatu bali makomera on baseless grounds bagamba musimaya bayambala baleti naye ono yajjayo nayambira ddala ebintu ebituufu ye nga tebamukwasi so tetwagala kutandika kumanyira bannayuganda we are going to make serious mobilization on this matter and this must stop.